Hey. Go back government. Only live. Only live already. Okay. Okay. You're welcome to today's live. Uli omu tumwaniriza nnyo abali emisana ekawungezi n'obudde obwakaca. Abali e Miami, abali e UK, those in UAE, those in Uganda, those in Kenya, abali e Rwanda, abali e Kotido, abali e Masaka, abali e Kampala, Kansanga mwenna tubaniriza ku live y'olwaleero. Kotido Gulu. Tuyimbe ekigambo kimu United Forces of Change. Tuyimbe ekigambo kimu United Forces of Change. United Forces of Change. All the opposition guns in Uganda batadde wamu emikono bati bali pro Kyagulanyi. Bakwata omusajja bamuwanuleyo. Omusajja abagamba kasukali keeko oba twongeremu. Museveni agamba mwongeremu. Teyategera nti sukali atta. Muzeeyo sukali atta. Sukali keeko batwongeremu. Nogamba bayongeremu. Kakati olwadde diabetes Museveni. Abantu bayongeddemu kasukali kakambwe kanoze kati. Besigye musajjawo zibadde sawa nga 8 bwati. Ngali ku kitebe kya people's power. Ngali ku Makindi akuvuddemu naye yegaseeko banamboze. Ono lukwagu gw'obonyabonya. Naye ne yegattako n'agamba tumutulize emmundu. Museveni ogenda. Museveni ogenda. United Forces of Change. All Ugandans, whether in Kalamoja, Kotido, Lukungiri, Kisolo, Kirirawa, Hoima, Masindi, Masaka, Central, Western, South. We are speaking one language. United Forces of Change. It's high time. But President Ibonna, they have realized it's their time to go. Museveni wandigenze na mirembe batulinda bizibu. Tujja watu bakamala okulonda ng'ona abanga nkulunziza. Bakalonda n'omusajja tebannamulayiza bakalayiza Bobi Wine nga musajja ofa muganda wange. Wandikutte bwoti emikono giteeka mu bbanga tusobola okukkiriza essaawa zino oteesimbawo naye abaana beegasse kubaddeko nambozi omumanyi abaasumuludde Besigye akkiriza bonna bamugisha muntu Jeno Tumukunde yabulayo yegatte ku mwana tukole tuti People's Power, United Forces of Change. Ne tujja kuwa omukisa tujja kuwangangusa tujja kuzerwa kitulo olunde entezo tujja kuzerwa kitulo olunde entezo kama amata gayina akatale. We are ready to give you market olunde okama amata ate abazeeyi umanyi okama amata gane emikono ebiri gati okama amata muzeeyi ogenda okama amata. United Forces of Change. Big up Bobi Wine, big up Joel Senyonyi, big up all the Ugandans who are behind Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tumutwale omusajja tunkole ki? Tumutwale. I'm telling you, whoever is listening to this video, sharing a video, Minister of the Presidency, Minister of the Presidency Mutuzo, buli omu akole ki? Sharing video netuke mu State House. Eyo ngetuke mu State House. Every Ugandan, they are united. Mr. Lukwago tokkiriza ama musajja ajoga twamulabi yakujoze naye guma Lukwago tototya musajja yakujoga yasindika obusajja yabuga mugene mukwate ku center ballot kuyasuka okujoga nadamu nakujoga nakusindikira kano kasakwa ka RDC ke jinja neka kujoga nako ku NBS nga tulaba kali yakujoze yakusindisemu bino ebya new directors of case ebitujja byogerako. As for now tukyali ku United Forces of Change. All Ugandans wherever you are, please get together. Omusajja tumutwale agenda ataniso yuga cabinet meeting encha agenda tula kitegeeza kasukali kakoze eki kali ku 18 kasukali kanoze gambye Besigye abadde alina emputu yakwata ba Elia Kategayi abali bamusinga amaanyi bonna Maria Matembe n'abafunya bwati naye kakati sawa naye yakkiriza omwana ali ku hype, omwana trending, omwana agenda okwata muzeeyi takyakwatibwa bano basajja b'emyaka 7 b'emyaka 6 ne Besigye yakkiriza myaka 6 tekyatwala muzeeyi balina abeera muvubuka n'akwata muzeeyi jeke paka lwakitula
tetugenda kukwata muzeeyi. Tugenda kukwa abavubuka bonna bakiriza abakadde abakoota n'amagye bakiriza batu mukunde bakuvaamu bonna baddukamu balaba ekibambulira. Omwana yakugerera akagero wano akasaadu ndowooza bakalaba mu parliament bonna. This time I don't want you my MP Nsereko nti ate simanyi me amuno nti kakati nawe oli United Forces of Change oba tukuvaamu. Oli United Forces of Change oba tukola ki? Tukuvaamu. Twagala abantu kati bali ku mugendo bali ku mulamwa United Forces of Change people power kugoba musajja tetugenda twebereremu omusajja akole ki? Omusajja agende. Bonna abadde ku kitebe kya people power tubeyanziza nnyo big up tweyongeddeyo tugenze ku mulamwa oguwa the new executive directors Museveni beyalonze abagenda okudduganya ekibuga. Fellow Ugandans, I'm telling you the truth, Museveni has never liked a clean city. Chayagala ye ayagala antagonism within the KCCA. Tayagala proper administration of the KCCA. Museveni tayagala ngako Lord Mayor Lukwago. Tyovola bonna beyalonze bano beyalonze okukola ki okuba executive director yakutte ne deputy wa Lord Mayor kansala wa Makindye East omusala Hajati Sala Kanyike namuwa oba executive director in charge of gender. Ayagala kati Sala Kanyike abadde akwasaganya bulungi Lukwago namuteekamu ekizizike era Lukwago abadde mulungi nnyo kaaba amaziga nti musajja yakujoza ajoga oyo boyi Museveni ajoga bano bonna beyaleese. Andrew Kitaka has been a very good acting executive director. Omulimu gwe abadde agukoze bulungi kubanga abadde ataddeho harmony between the government, the central government and the KCCA office of the Lord Mayor. Ekyo Museveni takola ki? Takyagala. Ye ayagala wabeerewo obukubagano. Kivola Andrew Kitaka ne baleeta omukyala Dorothy Kisaka. Abadde bagobera politics ya Uganda. Dorothy Kisaka mubadde mumanyi abadde akola mu office of the Prime Minister nga ye advisor bwa Dr. Rwakana Lugunda. Naye Museveni aleta people who are pro government abagendo isao agendas ze abagendo isao agendas je abagendo isao akola agendas zije na no spokesperson of the abade spokesperson of the KCCA omukulu bamita Kawuju naye bagobi abadde ayogera majani ne bamuteeka mu umeme kati bakusindisa eri umeme ogenda kwogera ki obadde oyogera ebintu which is in line with ebiri in line with people ebintu ebiri pro people pro civilian Museveni tabyagala yaba yagala kutetawo antagonism between the office of the Lord Mayor and the central government. Chovola Museveni every day he was praising this lady Jennifer Musisi. No, my girl, I wish I had 100 Musisi. You wish you had 100 MCC to the point that Musisi yatuka naye nakola ki nawanika emikono nagamba bannange bamafia bantuuse mbulago ngalaba balese basi zaabwe abasajja basamu kuteesa bagagga balese basi zaabwe zivuga abantu ng'abantu bonna bali mu kubonaabona. They are unemployed, the taxi drivers, the conductors, the stage operators bonna bali ku mulimu gwa taxi nga guvuddeko ayite yali Musisi Museveni amuteka do this ebyo byonna Museveni ayagala just ye ayagala omuntu aletawo akakubagano between the Lord Mayor and the central government. Museveni byayagala kyovola abayakoze all those changes they are not meant to serve the people of Uganda, they are meant to serve Mr. Museveni. But yeah, Uganda is chamber saba mubere kam 2021 ballot paper kugenda beerako Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine tick vote tick take out thumbprint take out chinku take out buli kimu ona agenda nenga Sala Kanyike faba Makindye East tukuwadde sawa ntono nnyo nga Lord Mayor yatugambye twebereremu tukugumikize naku 3 oba tosazeewo ngogane Museveni tunakuwa sawa meka ojabuuza Betty Kamya yesimbawo emukono no
yesimbawo Lubaga North terukyamulonda ne wakola atya oba agenze tuba tukusiimudde well and good terukyayagala tugenze kuono bano baganda bagagga basaamu kuteesa bano abajje bweru. There are too many Ugandans suffering in diaspora bali babona naye n'okwata only 4 people n'obakomyawo. Mr. Sam Kuteesa, we know you are a very rich man, but you have to consider the rest of the Ugandans who are in diaspora. Babona naye gwe n'okwatako busajja bw'omugagga Semanyi Kavuya n'omuleeta sebo n'okomyawo olw'okuba abaana be 3-4 bali America babona bakaaba. There are more Ugandans who are suffering in the USA, who are suffering in Canada, who are suffering in Sweden, who are suffering in Oman, who are suffering in the UAE, who are suffering everywhere. They want to come back home, but there is no way they can come back because the country is on a lockdown. You act like other countries, your neighboring countries, the Kenyans, the Tanzanians have done well and good. You can you can airlift back your citizens, quarantine them for 14 days. It's well and good. It will be understandable. But again, Echiruma bana Uganda, me inclusive, and everybody who is watching this live, the quarantine the center over quarantine abantu. So now hotels are ministable. There are other Ugandans who have hotels. Abasobola okola that service government never sasula. Naeza ba ministable. Mr. President, together with the Foreign Affairs Minister Sam Kuteesa, you should respect your you should respect your head. You should respect your gray haired head, and you resign with immediate effect. Kavuya is not very important. Is not so important compared to the millions of people in diaspora. Ela, big up to the lawyers who have taken Oyo Kavuya Mukoti. Big up. We are behind you. We are going to support you. Paka Kavuya asasule all the damages. Abantu banji mubatadde kale. Okay, we have people who are so Ugandans. They are more Ugandans than other people. Boba na Uganda okusinga kubalala. You people. Sam Kuteesa and Kavuya. I respect all the lawyers who have dragged you to court. All the Ugandans, abali e Mayuge, abali e Kalungu, abali e Masaka, abali e Lakai, abali e Kotido, they are behind you. Bakusibe. Yeah, this video is going to be very short. Tugenze ku COVID donations. People who donated a lot of money. People who donated a lot of money to the COVID fund. Thank you very much. Mwagezaako to help your fellow Ugandans abali basubiddwa mu Museveni naye ffe tukulayirira Uganda teyina ezo cases emugamba simanyi lukaaga teziyina ezo cases lukaaga Uganda teziyina twasiba ekisaawe ne tusiba buli wamu kati ezo cases lukaaga zaavaawa gwe kennyini you admitted willingly into the cases byali bifu balipotinga bifu cases balipotinga biki balipotinga bifu kati oba otugamba nti abantu balukaaga kitegeeza COVID in Uganda it is byakufuna mu sente COVID e Uganda byakufuna mu sente cases zonna ze balipotinga Museveni watugamba nfu kati Achenge otugamba ki Dr. Twine permanent secretary for Ministry of Health otugamba ki results muntu wanfu then the fellow Ugandans, the civilians, abanakyalo, the businessmen suffering because of you. Kale tukiriza you are making justifications for the dollars you got from IMF, from World Bank, from America, from everywhere. Tukiriza neba na Uganda mubate ezo cases temuntu tugamba nti kali muntu gamba trucks ziva Tanzania. Magufuli bamwita Magufuli yatugambye nti Tanzania is corona free, and then for you continue reporting cases that people who are bringing in cases nti bava Tanzania ngatenge gwanga omusajja atugambye tayina cases za corona. Ebyo bintu bya sente mubifuna mufunye sente. Countries ezi bu testing kit Kenya, Rwanda ne wa Magufuli batugambye bwa $3
basajja bo aba Minister of Health batugamba bwa dola simanyi meka mukaga. That is a lot of money. Zo sente mpitirivu bo bakifuna mbufunyi. Museveni tunuli aba mafia ne fetuko yalikirira nnyo. 2021 United Forces of Change kana amajike tupanze. Gana amajike tupanze. Ogenda naye kintu kyo okifunyemu ekya COVID. Webale kudikiralinga COVID Uganda, odikiralinze COVID bannange. Ye watugamba simanyi Osibya district simanyi ezirinanye Tanzania, ezirinanye Kenya, kati yati bo bagambye tebalina COVID. Naye gwe uwe Uganda oli mu reportinga zeyongera lukaga mwana new 8 cases zivawa tuze ku donations emereze babawa oba yogenda giri research ogenda giri research bana Uganda bawaye emmere ne basonda sente buli wamu ne baleeta bagenda tuka mu stores nga teriyo wajitwala Gomba waliruddawa ija boy wajitwala Mr. Museveni. Is high time try kuwadde ekitiibwa tewantuse ne mwaka gwa 2023 nga tonnatantebe ne resigning esawa zino ogenda kwesigaliza ekitiibwa nota suffering humiliation ya 2023 omwana agenda kusabula akalulu jajja tata muwozi omwana agenda kusabula akalulu tata muwozi omwana agenda kusabula akalulu gobere na 2% ng'omusajja ali ku 98 ogenda kafuula otya kubana abavubuka abazibu bwe bati ogenda kafuula otya akalulu bali babaddu kigundu simanyi biki bakakubaliranga bulala bano bana akabalala no byabakama ng'abaana babataddeko amaaso bati ogenda kabala otya akalulu kano togenda kafuula abaana bakambwe. You should respect your head. You resign. We give you maximum respect. Or resigning, Mr. President. But there is no way you're going to eat a kaluka. No. Thank you very much. People are watching. Thank you. Those people have shared the video. Yeah, I know last time video ya tuka ku State House. We got a lot of feedback. Send this video to mtukeko mujongere tuke mu State House Mohoz. Drop your so-called Mohoz project. There is no way they are going. Drop whatever presidential agenda you have. Respect Mr. Bodwani Kyagulanyi is the next president of Uganda. No, big up everybody who has shared this video. Today we are ending here. Yeah, we shall be giving you more updates. Yeah, we thank you very much. We are finishing this video. My technical director is coming to finish up this video. But big up to all those people who have shared this video up to where it has reached. Thank you very much. Finish.